tukomyewo I know abantu badde bansaba kyamagero naye omanyi osooka n'olinyamu omuntu ayinza otwala kyano yo nga tomanyi ate oyinza ogiwamba netukanga abantu tebakyalaba kyano baga kyamagero wataliiko ogenda okulaba kyamagero yabakyaza tamale kyamagero yabakyaza isima tulina principles nina integrity ate ndi mwerufu munenkola ate nasoma omuntu eyasoma akkiriza omuntu amukyaziza naga awago banakkiriza buli omu n'akola kyategeera kati sisobola kwogera nga bw'oyogera yoyo at arrogant and you're fine with it kikolera me am liberal mind kikolera olate kyenkola tekikolera okay olunaku olwaleero Andrew Kyamagero tukomyewo naye nina abatawade bansaba Kyamagero we are here with him kintu kirungi nnyo buli lwolaba ebintu ng'ebyo abantu bangi bajja ku kyano kuno ne batabazza naye abantu bakunsaba buli wiiki komyawo Kyamagero ategera ebintu by'amagezi biki so waliwo omwami ali e UK yangamba obiwo wange kisoboka nalabika naye yasoma mu theologian college because the UK nali nsoma theology yes so possibly yasoma obanga yava Uganda nga obi wange our point of discussion today egenda kubeera eno debt each Ugandan now owes 1.5 million tolowooza nti tuziba ffe tubanja gavumenti ffe tubanja abatubanja nti ebbanja Uganda lyeyina beba yaddisasula buli omu alina oleeta yakamu ekitundu naye ng'ofuna waayo ono Daily Monitor wa yesterday bagamba public debt the government has accumulated a staggering 65 trillion public debt up from 49 trillion in 2019 with officials justifying that they borrowed the money to finance key infrastructure projects in transport, oil and gas sectors. Ngenda tandikirawo Kyamagero nga sinaba kubuuza nti kweri sente zikoze bye zirina okukola ebbanja nga ddene ebbanja bw'otunuulira abasoma mu economics bakulaga nti ebbanja lyaffe as a country is terinabeera tetunatuuka ku ceiling per se erina okubeera ku 50%. Currently our debt by 2019-2020 our debt was around 38.5%. Nga so tusobola okwewola we're still within the margin wetusobola okwewolera sente ate sente zino zetwewola waliwo looni ebeera ennungi ne looni ebeera embi. Looni ebeera ennungi nti tusabye sente twewoze sente tugenda kola ABCD nga kyabannansi enguudo amakubo amalwaliro ebintu ebiringa wano kyebagamba nga bigenda tukolera ebyo bwe biba bigenda tukolera mu buufu it's okay to get the money nga tuba tubirabako naye bwe tuba tetubirabako ebintu ebyo omuntu atandika okudde mabiganaga what exactly are we doing long term investments it's okay we can invest in the netubayita delayed gratification as a country naye bwe tuba tetusobola kufuna bintu ebyo even when we have delayed sente bwe tetwaze bikola bwe baba bagamba nti twewola sente ezo buli kaseera omuntu awansi ajja sigala nga yeebuuza ze beewola nze nga sizirabako kubeera kati kyekibuuzo kitulina enguudo eza upcountry zonna bazikola naye ez'omu bibuga wano wetutambulira nzito amalwaliro abaana n'abakyala gye bagenda okujjanjabibwa bakyabasaba sente ezakaweerege health center 4 and 3s ezimu tezirina facilities zimala twalabye abasawo wano mu bitundu ebyenjawulo ebyeggwanga nga bagamba nti bamaze ebbanga nga sente zaabwe tebakola ki tebazifuna ba student doctors nabo bayumba nti stipends zaabwe tezijja kati ffe tetwebuuza sente zino zigenda wa so bino byonna sente zebeewola bagamba nti by 2020 Uganda should be in a middle class income status omukulembeze we yatugamba era ze sente zetwewola 2018-2019 nti by 2020 tuba tuli middle class income status ekyaganyi tukyali mu baavu ekyaganyi tukyali baavu
kati bw'okwata vision 2020 no stretching otule ku vision 2040 vision 2040 egamba according to the National Planning Authority nti yali erino wetutuukira mu 2040 Uganda must be a prosperous country by 2040. Naye kikyagaanyi olw'ensonga nti tukyalina ebizibu nga load shedding, amasannyalaze gavaavaako, ebyensoma byagootaana, omuntu ayinza okwekwasa covid. I don't want us to play that card anymore. Bwe tuba twewola ssente nga zigenda kukola zirina kukola ebyatuze bye baagala bye beetaaga okulabako ebigenda okubajja mu level badde mu level B. Kati obuzibu nze bwe in my opinion okumakinga vision 2020 a reality oba n'okumaking a move towards the 2040 twetaaga okubeera n'obwerufu mu nsaasaanya ya ssente. Nti Minister of Finance wejja negamba nti mu financial year tugenda kukola enguudo zino na zino tutandika okuddayo quarter by quarter tubuuze oluguudo luno lutuuseewa kino kireme kubeera ku committees kokka ne ku floor of parliament kibeereko tubuuze twagamba mu financial yaffe eno tugenda zimba amalwaliro bina oba health centers bina tutuuseewa. But don't we also have to look at the cost? Because the problem is since no chengamba otusobola okwewola but what is the cost of building a road? Ebyo byonna okitegera kyegamba ogwo mulimu gwa government omulimu gwayo kwe planning. That is the role of the Minister of Planning. When they plan they cost a road. Tebayinza kuwa tenda nga tebate okuteekayo tenda n'ogamba nti nange njagala mbidinge mukola oluguudo olwo mu bacontractor batunuulira muntu kyalina ebisaanyizo ebimala okoze enguudo kyezimala ogoberedde procurement procedures zonna era ogenda kudelivinga mu bbanga ki bw'omala okukola ebyo oganza okukola oluguudo luno it's going to cost this much. Tewali muntu gwe bawa contract kukola luguudo kukola ddwaliro kuzimba amalwaliro na biki nga tebategedde budget mwegwa kati cost gyalina ffe tutunula visa tulina and that's why times twewola nti twagala ozimba enguudo kangeze enguudo 5 n'esente ze tulina za nguudo 4 luno oluguudo olumu katulwewolere ssente okusinza ku budget webale nnyo ekyo tetwagala ezo ssente bazisenga mu public domain because public debt must be public information tumanye nti batubanja sente weziti twewoze zino zigenda kukola weziti and the return on investment on this project yeno nti bannansi bagenda tandika okuyisaako ebintu enguudo nga babitwala mu katale. Kati obusuulu bwe tulina nti gavumenti ekoze enguudo ate neetafaayo okukubiriza batuuze bye balima kubiyisa ku nguudo ebyo bitwala. Mentality yaffe ekyali mu subsistence agriculture nzima kulya byange byawaka abakulembeze be tulina okuva ku district level paka ku village level balina otukubiriza okudda mu commercial farming. Kana obusuulu bwe tulina kyamane ngamba wali nti for example otunuulira Southern Express the cost of making that road, it is the most expensive road. Thank you. So if we are borrowing $1 trillion, $1 billion to finance a road that has been budgeted 4 times its initial cost, tolowooza nti tubeera twewolera bwerere. Nze ndowooza wano wakyaliwo obulyake n'obukenuzi nga tetuneewola ssente endala tusooke tukwate ze twewola be twaziwa tubakwate bonna tubasse mu makomera tubasesemye because they did shady work or they were corrupt. Tetugenda kwewolera bantu nga buli kaseera nze nsasula omusolo kubaako bantu bendiisa nedda ziri ze twasooka okwewola nti twakola planning yali nfu budgeting yaffe yali nfu oversight committees n'obukiiko tebwatulula ku kintu kituufu bonna tusooke tubakwate tufune obukiiko obulira obuli independent tuplaningire egundi ezo bwetutabera na shrewd approach mu bintu kyokola nze njagala nnyo ensi ezimu ezirina shrewd approach nga China, Rwanda nti bagamba tugenda kukola kino azanyira mu ssente ezo bakwata ne bakussamu because when you see buli muntu ng'alina okusasula 1.5 Southern Express batugamba essaawa yonna omu China atandika ogisolooza agenda kusolooza kiba kitegeeza nti asobola okugamba nti buli alikozesa oluguudo olwo ssente beziti okitegeera
Now, when you hear anti oluguudo lwamazeewo, let me say, $10 million, vis-a-vis other roads in other places, longer and more nga ziwangalo singa zino, nga likostinze $2 million. Otuka ne weebuuza, how did this inflation of expenditure come about? And what are we doing about it? Kickbacks. Monde. Abachina boche basinga okutegera foreign policy yaabwe bagamba muyingire Africa to the next frontier. Era bo bazze nnyo. Ekinflatinga figures zino. Enguzi nyingi. Mu departments zino. Obuzibu ate kyabwe tuyina kasuku nyaga tunuulire. Tulina nani performing loans. Nga twewola loan ne tuzissa ku bintu nga tezina kizitukolera. Nga tekirina kye kizeeri gwanga. What nani performing loans? Weeziri. Ogifunye n'okola oluguudo naye ng'abantu b'olutaddemu tebategera ngeri yaddukozesa. That is a non-performing loan. Abatuuze tosoose babangula lwaki obakolera oluguudo. Genda mu nnebbi enguudo bazikola nnungi bayanikako muwogo. Non-performing loans, why did we get such a loan? How about nti twandifunye ssente ezo ne tusooka tuteeke nnyo essira mu kusomesa abantu. Twejja tutya mu bwavu. Prosperity atandika atya nti kwata ebintu bino lima bw'oba olima tolima kulya alima kutunda bw'oba olina projects z'okola baako project gy'olina ku ttaka eryo ng'ekuyingiriza ssente mindset y'abatuuze bw'etandika okukyuka kitegeeza trajectory ya prosperity ng'eggwanga tuba tujja pluginga in naye abantu baffe n'eggwanga mwe tuwangaalira ne culture yaffe tetukkiriza kustraininga beyond that. Katupate tukyusizza ekyo tulina obuzibu. Abantu abandi tuyambye okukyusa endowooza y'abannansi abatambuza information ku ground and disseminating it rightly. Abantu abo ba NGOs ne government ate nabo teyagala batambule nnyo kubanga erina endowooza nti balina foreign agenda kubatambulira. Okitegedde? So job flow of parliament nga tetunnavaawo Minister of Finance owekitiibwa Kasaija yareleasinze ekintu kye bayita the parish development model. Kunnyonnyole nga bwe nkubuulira wano monita w'eggulu yagambye stimulus package was ghost deal for SMEs, says analysts. Kituufu. Waliyo emyoga waliyo stimulus fund kati balese bya parish wano bakugamba nti sente ezaali zirina okugenda mu SMEs nga baagala wewole miliyoni 10 n'okwambuka. Okitegeera naye SME nga teyeetaaga miliyoni 10 waki oyagala atwale miliyoni 10? Anti kyaliwo ekiti obukwakulizibwe bwatika ku ssente za stimulus ezayita mu Uganda Development Bank bagamba nti SMEs eziteekwa okuregister okufuna ssente ezo zaali zirina okuba nga zibadde compliant. Kati compliant nti yaregisteringibwa kampani emanyiddwa abadde asasula emisolo asasula NSSF ow'abakozi be n'emiringa ebyo. Kati abasinga tebalina bugunju obwo era ssente ezagenda mu UDB abasinga abazifuna baali bamaanyi tebaali bantu ba wansi. Twalaba listi. Abantu bafuna ssente. Twebuuza nti maama abamanyi abali mu buyinza bokka be bafuna ssente. Ssente ezo tezayamba muntu wa wansi alina bizinesi ntono. Nze kye nandirowoozezza kati ate bw'ogenda mu z'emyoga era it's the same approach. I think I have a problem with this country. Nti the country government. No. What country yes olwobanga nnungi? We are all to blame. Because if tulonda government enzitufuga ate babeera nga government yetwesibyeko bwesi omala nekyo kisoboka abapiropo abavaayo ne batugaa nti babba obululu eyo ndowoozayo yagamba bagibba nayinayagamba tuyinza okuba tuli wano nga betwalonda abalala abatwesibyeko balala onsonga ki nga mu buzibu tulina obuzibu ng'eggwanga tulina kye bayita survival mentality as a country nti abavubuka oba bannansi twagala nnyo tuwa mu East Africa Uganda yensi yokka gy'olaga ng'omuntu bamuwa ssente wagenda weekulaakulanye tabiriiye Kenya tabiriiye Rwanda tabiriiye Tanzania kati ssente zotwewola ebise abantu bakitegeera abali mu gavumenti nti engeri y'okuba ssente kulaga nti abantu ngenda ba ssente beekulaakulanye modo y'emyoga egamba
nti mwekunganye nga muli 30 nga mwenna mukola saluuni babagambe mwandike proposal mugenda kwekulaakulanya mutyamu abasaluuni 30 fenna tugenda kwera mu saluuni yemu bakuwa obukadde 3 obusookerwako then ne balaba engejje mu saving ne babongera ebyo bintu bya kitumba kati bakikola nze bajja ne bakinaza ayita mu KCC awo waliwo kyali wange mu KCC enankubira yagenda laasimvaayo gyendi omanyinzi ndaba nnyo ebintu ebirimu ssente n'okulya kasiko omanyi jangotekako omukono emugasijja kuŋŋaanya abantu nyina ebintu byesagala gavumenti empita emyaka 2 okuva kati nti wali obusente wano so ngenda okulaba nga waliwo kyali wange bakimutaddemu ne tulowooza miliyoni nga 10 zijja abana beewandiisa bukadde 3 nga tebatuwa bukadde 3 kati ngamba buuza obukadde 3 tugenda kukola munki oba okitegeera bakwadde kamotoka nazzeemu okulaba oba yadde salimusala oba yaddani abaga nti they have to revisit emyonga n'ebipege gye bikolebwamu because model yonfu the idea is tusooke tukyuse mindset y'abannansi omuntu amanye nti nteekwa okukola I must earn a living. Earning a living kitegeeza I'm going to go out of my comfort zone. Nga bw'olina omumwa n'obwongo okulowooza nti emirimu gyabula obwongo bwemu busobola okukulaga ky'osobola okukola ne weeribula n'ova mu bwavu kati mentality gye tulina omuntu yasomera mu UPE n'asomera mu USE n'ayinja government scholarship e Makerere bw'afuluma ne bamuwa emyooga tasobola zimba gwanga because yamanyira kuweebwa buli kiseera finance minister jo badde ku floor of parliament n'aleeta proposal bagiyita parish development model ngeno bagenda creating a wealth okuviira ddala ku masaza n'amagombolola nga batunuulira production processing marketing value infrastructure naye ekyasinze okuneewuunyisa kyekino nti bagala 18 commodities under the parish development model bagala vegetable oils, palm oil, maize, rice n'ebiringa ebyo baplaninze obuwumbi 4.3 eziri budgeted for capitalization eya revolving funds zino financial year 2021-2022 kitegeeza this translates to an average of allocation of 38.16 million Ugandan shillings per parish. Tulina parish omutwalo gumu mu 594 mu Uganda kubamu awo sente meka kakati kino bobanga wadrese no gama mu NDP2 National Development Plan 2 wagama nti ogenda tambuza programs zino zitambule ne zitakola nojja mu NDP3 bagenda tambula on a programs model kati olese parish gundi eno lwaki tetusooka ne tukola assessment eri NDP2 biki ebyagaana nga tetunayinga mu NDP3 what residue do we have in NDP2 nga tuveeri ebyaganye okutuka ku ground lwaki byaganye abantu baganye obbikiriza lwaki and what models do we have ezigenda okuengaginga nabani abanya sente abakulembeze tubateeke ku nninga bwe baba rollings out project oba oliwo NUP oba oliwo FDC oba oliwo NRM oba oliwo CP oba oliwo Jema buvunaanyizibwa grant project zino zituuka ku bantu wabula obuzibu bwe tulina nti sente bwe ziva waggulu ne bana abali eno wansi abakulembeze abala kulya kati mentality yotu we need a critical mindset shift mu ggwanga nti abakulembeze betulonda bateekwa okubanga nabo baagala omuntu waabwe yeeyubula omuntu wa wansi yeeyubule ategeere so sibbo kweyubulanga so kyebakola they want to seem to be working but they are not working kati waliwo obuzibu omuntu osobola omuli emirundi n'emirundi naye wabeerawo olumu lwakuvaamu abantu betusuuliridde ku ground betuganye okufaako ennyo betuliiridde projects ezandibayambye okweyubula betuliiridde sente ezandibayambye okubaavu kino kanti bannyonnyolebwe nti abakulembeze abali ku channel eno obeera ogemye ente ezo oba oganye okugema ente ez'abalala zonna naye ng'ente ezo zirya n'ez'abalala kitegeeza saa yonna zigenda kuddamu zirwali enzizo kati we mugaana okufa ku bantu ba wansi mu abakulembeze bawa ssente zino muyubule abantu bano abantu abakulaakulanye mubayambe obwavu bwe balimu bagenda wunzika batandise kubba oli yaga nti abaavu
bebadatuka ng'ekyokulya kibulidde ddala bajja kulyamu bajja lya abagagga bagenda balya naye kyesitategeera kyamagero. I want us to nina ekintu bembeera netamala emirundi alina ekintu kyatera okwogera. Ono yalidde ssente oli yalidde ssente issue ya corruption yeeno. Do you think Museveni has the will? Because desire eyinza okubeerawo, but does he have the will to fight corruption? Era political ajja kugamba I have the will, I have anti-corruption court. Ajja kugamba nina unity ya Edith Nakalema. Ajja kulaga byonna byataddewo nti alwanyisa corruption. Obuzibu bwe tulina nti we have normalized corruption as a country. Nti omuntu bamugamba nti yakutte tenda y'oluguudo gundi n'asooka abalagamu awo emmotoka empya gy'aleese n'aleeta zigundi ezo zimpe enkoni bagamba yafunya nti tenda y'oluguudo. Kati ffe we have normalized nti omuntu okubeera ng'ali corrupt kya bulijjo tetukirina. It is okay until we all get angry ne tugamba tukooye embeera ey'obuyake tekigenda kukyuka. Omuntu bamuwa oluguudo bamukoleko ne audit nti twakuwa oluguudo lwe twalukuweera wali tolina maka bwega twali tolina omuntu gwe tutandika okuwa tenda ne contract okukola projects z'eggwanga eza infrastructure ennene tusooke tuba auditing basooke batubwire ebyobugagga bye balina nga tebannatandika kukola nguudo zo. Ekya auditing ekyo I don't know. For example, Auditor General yafulumya report ng'eraga nti over 100 billion was stolen during COVID. Kituufu. Oba it went missing. Malawi nalabe president waabwe $800. Yes. Ekintu nekikwata wansi ne mamazi. N'ayogera mu bamawulire tugenda kugoba minisita mugobye ono mugobye oli mugobye. Lunana $800. Not $800 million. Not $8,000. $800. Yes. Waliwo yazeewanga allowance. Oba kitegeera. Naye ffe report neefuluma wano. Negenda. Hanga bano tuyisa binyumu. Nti auditors report ezze ne bagisoma NGO ne CSOs ne zikubako ebirowoozo negenda. We have normalized it. In Namibia, President Grengos ne mukyala we Monica bakeera ku makya ne bagamba nti tugenda kulangira obugagga bwe tulina. President ne bayanjuza kampuni zaabwe zonna ze balina n'abaana baabwe ebintu bye baateekamu shares ne bagamba kino kye tulina. Eggwanga lyonna baminisita ne bavaayo buli omu n'atandika okwanja ebyobugagga bwe byalina nga mu kyo kibageza balwanyisa graft. Wano kye tulina e Uganda tetulina kifuna ekyo. Wayinza okuba waliwo institutions ez'enjawulo ze bataddewo naye tulina survival mentality. Ate tuli mu economies ezi economy embagiyita the connected economy yeeriwa be balina bwe bamanyi. Nawulidde waliyo tende eyo nkubiraani kubira kasuku kyamagero yampadde ennamba njagala onteekaawo jangu tusinkane. Abo bakutula ddiiru bali mu economy kati tubeerawo ne economy nagye bayita anything else byakweyiya. Ffe gye tulimu ng'abantu ba wansi mwe tutambulira eggwanga we tunaalijja mu economies ezebbiri ne tuzigatta nti omuntu afuna tenda on merits. Omuntu afuna tenda ate n'akola ebimugambiddwa bw'aba tabikoze n'akangavvulwa mu nkola ey'okufreezing accounts ze n'okumusuula mu nkomyo ne tumanya nti bwe bamukangavudde abantu ne bazuukuka ensi ejja kyuka. Nze njaganya omusajja Rawlings kye yakola bwe yali eggana eyo yali yakayingira ku bukulembeze n'agamba abantu mpulidde abantu bangi babadde nga babba ssente buli muntu erinnya kwegamba gwe baakoonako tukole tribunal tuddemu tuwulire emisango buli gwe gwasinga nga nebagamba tuli ku City Square ya Masasi papapapapa buli muntu eyali mu skando nga yali mu gavumenti ne babajja mu budde essaawa ya leero ne bwogenda eggana n'omusirikale okumuliisa engozi gwe gwasiba. Because the nation woke up to the reality that listen kino kitulya essaawa zino kasukunze naawe tulina abaana bwe tutayogera ku nsonga zino abaana baffe bagenda kusikira ekintu ekizibu. Eggwanga ligenda kubeera nga oli bw'aba tali connected tasobola kufuna talina waayingira kati tunaabeera kwekyo kutuuka ddi. So twetaaga gavumenti erage nti eri willing yes
but as a countrymen fenga bannansi we must be part of the struggle tulina okukyenyigiramu abantu enguzi bajyanguya omuntu akubira nago waliwo diri n'omubuuza nfunako mmeka mindset olwedde eri clogged talowoozezza nti tusooke tukolere abantu nfunirawa ate babagamba nti babaweereza projects ezigenda okuyamba abantu ku byalo basooka kunoonya baŋŋanda na mikwano ku byalo ekyo endowooza nkyamu abakulembeze be tulina they are attacking individuals they are not tackling the issue. If you are a leader, you must address the issue, not the personality. So, mu bukulembeze olina okugamba nti Kasuku ali enguzi nempita Kasuku ne mugamba Kasuku gwe ng'omuntu nkwagala era byokola birungi naye oli enguzi kati enguzi gy'olina gye ssaagala era omulimu guno ngenda kujjako bakusibe lwa kintu gwe ng'omuntu sikulinaako ki naye ekikolwa ky'okola. So as a leader you attack the issue but not the personality. Obwo bukulembeze nti Kasuku agenda n'agamba nti kino tekibadde political witch hunting naye ennaku zino omuntu olwobalaga political witch hunting kati mukono gwa gundi gwe gumulwanyisa. Tulina propagandist abakwata ensonga ezandibadde ez'amaanyi ez'enkizo ne bazifuula very light and we take it very normal. Obeera ewaka n'olaba amawulire n'ogamba wow ng'omuntu gwe batadde ku sseeti okunnyonnyola byanyonnyola abadala n'okubadala nti no you see we have courts of law ng'abadala ng'akulaga ne bw'onoogenda wa gy'olaga be bandisizza ate kati baayiga courts of law no sense we have the courts of law kazibeerewo but let us have the will as citizens to fight the draft. Leero kino kiri ku bya bbanja tutunuulire amafuta gaalinnye muganda wange ekyekikumi okirabanga ekintu ekyagundi naye ggwe amafuta gali kunnya mmeka nalobe gali kunnya 3.95 tugenda kumbe mu nnya 5 bakolere eddala 15,000 tumanye mbulita ya 5 naye embeera bweva nze obuzibu bwe nasinza okola nti Minister of Finance teyabadde very sensitive. Amafuta okulinnya kyavudde ku bbeeyi ya crude oil okulinnya global ebbeeyi yalinnye era nga balo yagenze ne yeeyongeramu balo zazzeemu waggulu nga balo emu dola kwegamba ze baadde basuubira luli nga si ze zisuubirwa zaalinnyeemu naye kati tetuyinza kubanga on a global scale there is a surge in figures ate ne wane waka n'otwongerako okitegeera kyentera okwewuunya ninga nti naye abantu bano abali mu gavumenti ffe batulowoozaako nga bakola ebintu byabwe kati batugambye ziri abiriza emmotoka bazitadde ku mafuta okitegeera banosoma bajeti amafuta gayinza oyingira 15,000 awo wennyini kati gweokirabiraawo kanti ku breaking le down okitegeere kitegeeza amafuta baba bagongezza ne bagongezamu 10,000 emmotoka gy'obadde olinnya okuva e Nansana okutuuka mu kibuga babadde kujjako 3,000 bagenda kujjako 3,500 oba nnya akugamba amafuta gakoze eki kuba tolinnya gw'omanyi naye ng'ate enkuba etonnya oteeka okukola ki oteeka okutambula bino byonna babikoze emirimu gye tukolera tebannatwongeza ssente egimu baagisala olwa covid tebannaba nagizza naye ng'enaakoze eki asaze ebbeeyi ya sukaali egenda kweyongera erinnye ebintu tukozesa ebyabulijjo kigenda kulinnya as a ripple effect of the fuel waggulu. Nze ndowooza the ripple effect kwegamba ekijja kyetoola nekikusanga obuzibu bwe tulina nti approach y'eggwanga eno it is up down ye approach gye bakozesa nti bo balowooze waggulu ne bakissa bussa wansi mu implementation strategy which is a wrong approach. Kuba bali abatuula okulowooza tebamanyi nti omuntu asobola osula enjala tebamanyi nti asobola kijjeeko asula enjala kuba bwe batulanga mu kibuga tulimu bangi muli busy tutunda ebintu babeera ate natuukako nendowooza nti tulabika okuba tulina ssente abantu batuliima nti tuli mubi weziri olwo abakweka ssente zaffe bazirya ssente weziri naye ziri mu baalubatu approach eyandibaddewo nga tetunakola budget ideally twandibadde tutuula ku parishes ng'eboogera ne basooka bacollectinga
endowooza z'abantu nti mulowooza mu budget eno tusoose wazeeki okuva ku parish level ne tudda ku sub county level ne tudda ku district level tufuŋŋanya birowoozo ne tulyoka tudda ku national level tukuŋŋanya birowoozo kati nga tulina ba MP eyo approach ebeera down up nti ebirowoozo byaffe tubisitudde tubibaweereza ne babifuna ne mubifuna ne mubisengejja ne mutukolola models ezigenda okwadressinga bye twetaaga so si bo kuva waggulu ne batukakatako batukugateka bwe buzibu bwe tulina mu ggwanga. kaliwa makarapo effect kobadde oyoga animalista kati okuva kola bwe kati kati okuva Ripple effect. top to bottom Ripple effect nti bwe nkola ekintu leero kirina impact gye kigenda okukola ku mulala ate kinkomerewo emusaiko ate kimale kinsange webale nnyo bana ebintu mubiwulira biri a bit complicated tewali complication ekikuleesa ogezeeko okutegeeza omuntu wawansi ate yatulaba okukifuula okitegeere naye lojja basanga leero tetubitegedde baagala byawolokoso kati sawo ne baagala nkubuuze nti pasita senyo nga beevuma ne bapasita okirowoozaako ki ebirowoozo ojja kulidde abasajja bali ba wisdom kati wano tebabitegeera kati nze kubuulira ojjalaba ojja kulaba engeri gye banaabivyuwingamu olaba kati naye ate kino kibakwatako direct context esinziira ku muntu watudde ne byalaba tewali muntu asinga kukyawa Uganda nga munnayuganda ali Bulaaya olw'ensonga embeera gyayitamu wano yamutwala e Bulaaya oba eri awo alaba ng'ekyaliwo e Uganda ate baatuuka n'alaba eri gy'akolera gy'awa omusolo gwe nga bwe bikola wananyiiga nnyo toyinza munene banyiivu nnyo bulijjo neebuuza abantu beeri lwaki banyiivu nnyo eyo y'ensonga nti omusolo gwasasula ali for example Turkey alaba enguudo zizimbibwa emmere wadde munaku eri yagenda bugenzi ebyokulya bifuna buli kimu obujjanjabi access to amenities ez'obulamu nga nnyangu kati nze kyendowooza kiri bwe kiti nti as citizens it's incumbent on us okwekuumira mu kumanya n'okutegeera ki kye twetaaga okukyusa akantu okowezza okumanya n'okutegeera watera okakozesa naye omanyi gye yakajja wahamu tewali zesifuddeyo fulufigati wekumire simala okumanya n'okufumiitiriza n'omugatiwakulamingayo kamukafumiitirize nze kyekugamba okumanya n'okutegeera kiri bwe kiti you might know but when you don't understand olina okuandastandinga kyotegeera olina okumanya n'okutegeera waliwo abantu abali ku kyano kuno nga bamanyi naye nga tebategeera nga tebategeera byanjawulo bintu bibiri byanjawulo okitegedde so twekuumire mu kumanya n'okutegeera naye bweweekuumira kumanya n'okutegeera you start to demand your right when you're informed kyeki kyendali ŋŋamba abantu nti kino ekisanja tulina olaga abasajja bano abatufuga nti obuyinza ffe tubuyina okitegeera kati kyekiri kyogezaako naawe okugamba nti people need to understand it is your right tewali akolera favor tebakuyamba buyambi bwogenda mu ddwaliro notasangayo ddagala buuza liriwa neetaaga okujjanjaba musawo kyali awo because you have a right to medical care you have a right to freedom of expression ffe wano enkola gye twakolamu ekintu ffe tulowooza nti babeera bakuyambye buyambi modo ya gavumenti eddagala oli alowooza abeera bakuyambye modo ya gavumenti eno kye yasinga okukola yategeera nemanya nti abantu abasinga okuleekaana oba abandizuukusizza abantu in that regard betwetaaga okuteeka mu comfort zone kati buli munnamawulire ali mu ggwanga lino ali ku insurance policy eya health katasobola kutegeera muntu byanyigirizibwamu ku bulamu health insurance nga bwatuuka bwalwala bwagenda mu ddwaliro buli kimu kimwanguyira ezo modo baziyisa mu entities ez'enjawulo gyokolera ne bagamba akati tugenda kuwa insurance tukuwe nekino tukuwe nekino all these are privileges ezikugaana okulaba the real thing lenzi zo zitandika okubeera nga ziri foggy naye oteeka okutunula n'ogamba nti nze yes I can afford to get the medical cover as per my company
omuntu wa wansi yakikola atya. So we have encumbered our minds and society and beatitudes to normalize okugenda mu ddwaliro nga tewali ddagala nogamba ate jagenda mu ddwaliro bampewo ebintu kikyamu osokedde ku fogi kati oliko enkambali kasuku fogi kitegeeza okoliko olufu olufu nga tetulaba ebintu bye batuwa ate enkambali kugamba okwemanyiiza twemanyiizizza ebintu ebyo manyi waki bukyusa olusango bambuuza musajja yagambye ngayogera oluzungu nabo bagende basomnoli isima yaŋŋaanaŋŋaana omusajja oyo musajja ayogera oluzungu nze mutya naye nga isima nawe yaliko ebweru okyatya ebintu ebyo nagamba gwomanyi nti ebweru ba Boris Johnson bakyakuba embogo nayogera oluzungu akyakuba embogo nzisiganye waliwo okwogera oluzungu but when you don't have substance ekyo kiryawo njawulo to know and to understand. So they come in different measures. Bataye. Lero broadcast tusinzidde wano ku office yaffe. Kasuku office live. Kasuku live. Bale kwekulakula. Tugezezaako. Okoze so kiteekawo ki butterfly kino. Mbeera njagala abantu bajja wano nga yeekubye ekifaananyi ng'akoze bw'ati. Kyekyakinteesaawo. Nenga watekawo butterfly. Why butterfly? Yakakuba yandaga design ya butterfly yali nnungi. Nze ate nkirabye bulala wennyingidde. Because when ndaba butterfly kitegeeza mu bulamu tuyita mu stages. To become a butterfly you have to first go through a larva, a pupa and the likes. And then you can fly. Trajectory endala eriwo ekiwojjolo kye kirina ekyenjawulo nti obulamu tugenda kuntwali bwonzize mabegota ate mbeera gyana ekitegere wabula obugambo so nange mbukozese nina bensanga nembusuulawo kati obeera oyagala omwana nemekebera dictionary nga ka trajectory okakozeseza wakyamu ekiwojjolo nze wenakirabye na this is the approach I felt in my mind. Kituweemu so kisika kyonna nedda kireke nga bwe kiri ekiwojjolo ffenna tumanyi bwe kifaanana abantu tukitwale nti tulinga ebiwojjolo bwe kiba kiyita mu stage esooka eya lava ne pupa kibanga kisawo kisa mu kibeera bwe kibeera mu ssaako omwo kitandika okuba nga kikubaakuba kisaaka kyeggule obulamu bwetutambulira mbwe buti bubeera nti waliwo obeera nga oli mu kisaaka nga olina okukubaakuba bwoti kati bwe kikubaakuba bwe kiti embavu zaakyo ez'ebyowaatiro zongera okufuna amaanyi nti kisobola okubuuka we kinaafuluma kati abantu abamu basire queen n'abali eyo ba smart wire bo bwe babeera mu kisaaka ekyo baagala omuntu najja nejjirita n'akibayuliza buyuliza nekivaamu buvi kati ekiwojjolo kyonna bw'okiyuliza ekisawo kyakyo bw'oti tekiribuuka because ebiwawaatiro tebirina maanyi flappinga naturally embeera gye tuyitamu ng'abantu we have to find a way to break the divide so that we can be in position to fly and so kyekiwojjolo ekyo. Okay, tubadde ne Andrew Kyamagero nga tugezaako okutunuulira naddala ebyokwatagana ne economy finance economy yo yeeraliikiriza tobeera eyo omanya Uganda tulina ekizibu tugenda tutuula mu mabaala ne tunyumirwa abo banyenyenye abalya ssente zaffe abatuusiza ku bino batabani baabwe bawala baabwe ne batugulira ebyokulya ne batugulira ebyokunywa mwayiga kunywa temwayiga kukola ssente bwe buzibu tuba wano osanga oli nga omugagga atuuse oyo mwana wa minisita naye ssente zaffe zetunywa ndowooza nnafu nnyo twagala nnyo tuwa tetwagala kukola bannayuganda etunaakiiga tujja zukuka okulayira kw'omukulembeze kubuzaayo weeks 2 tugenda spendinga obuwumbi 76 okulayira kwa president 76 billion kyokka kugenda bakololo state house idea lyokulina kuba kololo kozikuliko emikolo egy'enjawulo procedures ne protocols eziringa ezo zonna zirina okubaawo so ng'engeri gye twakava mu covid omuntu yandirowoozezza oba omukulembeze yandibadde Entebbe bakulembeze banna abamukyalidde ne babeerawo mu tenti ng'emu ne tubeera n'ababbanja awo ne bakuba n'alayirira eyo ne tweyongerayo 76 billion still counting. Njagala ndoza jafuna olunaku lulala njagala kubuuza ku basajja baffe bano byaniri be baasiba n'embeera gye balimu
But I think that will be a discussion. But no be a discussion to jogere after the president swearing in. Omukulembeze wana amala okulayira. Because Guti we yali mu court omulamuzi yagamba nti akyalina intelligence emulaga nti abantu bano balina bye bategeka okukyakalanya Flavia ebyekwaso wamulabye. So bamanyi nti there are some elements of chaos. Ate balowooza ba Nubian Lee ne ba Eddie Mutwe n'abalala nti bali part of that class. So abaana okuvaayo omukulembeze amayonayira ekkooti nezitandika okubeera nga ziri bit soft on them. Kale abatulaba tweyanza nnyo tweyanzeege abateeka time n'olaba akatako go wakanjigiriza akogamba abantu nti tobuuka bulango go wakanjigiriza ate abantu tebabuuse abantu banaye mwebale nnyo ntera nnyo obutaagala kummanyiira naye mwine ekintu kye munkoleddezo omuntu ampa ku ssente muwe ekitiibwa so abantu abalaba channel eno sijja kuddamu kubayisaamu nnyo maaso sijja kuba mukambwe nnyo okujja nga kyetaagisa kubanga balabye video zange okulaba video neggwayo views zenfuna ku video watch time mwebale n'obulango ne babulaba ogenda okukeera ku makya ng'eyabadde ku lwenda oli so kitegeeza nti obulango mubulaba neyanza nnyo nsiima tuleme kubeerawo nina abantu abajja ne baleeta obulango si mu bubi aliwajja n'emitwalo gya 5 nti naye siga nti sente ezo sizaagala naye value kyogenda okufunamu wakati kino ekigenda ku YouTube kibeerako n'okumala ebbanga even after 20 years okuba otuddeyo omwana nakubira nti nkulabye ku YouTube njagala ebintu bino emwale mulanga mukyabino laabo sambirawo akaggi so oluusi sente ziba ntini olabalabala bajja ne terms and conditions oleeta kyamagero tayogera ku kintu kino waliwo yajja ne miliyoni ze 8 nanga nti kasuku tamaleta ddamu kwogera bwati nawali naye mungamba mukulu ssebo tekikola kintu kya content namugamba kintu kya content okitegeddemu obusente kati nawe tebukyakunyenya nakugamba mu November nekugamba obusente naye ate ekirala kyennina kati ekirungi nina bano ababeera ku YouTube channel sebo obeera oli awo oli nakuweerezaayo 10 5 obeera okyatakula omutwawo nogahaana leero ngenda sizisaba naye obeera oli awo oli ngaakuweereza ka send wave kati byebyo biraga nti ate emirimu gye tukola bajagala bagisiima so sigambye nti buli lwofu mbasabiriza mumpe wabala kati akasuku abeera nedda tweyanziza mwebale kubeera part of this share this link to your friends and family bategeeze nti Kasuku live eina content live from Uganda byetwogera tetuli Turkey tetuli Dubai tuli wano Uganda twafunye office baka abantu abenjawulo boyita beyunge ku channel eno amaanyi gali mu ffe bwe tutandika n'endowooza gye bayita shared prosperity kyomanyi omulala bwakimanya tuba tusobola okweyongola. Nina ekintu kyamagero kye njagala okukola njagala kunoonya ku basajja ba boda abo naye simanyi abali knowledgeable obulungi ate nga balina emboozi njagala tutandika kufuna abasajja ba boda abo tufuneko nga ngenda nenshutingirawo 1 hour netunyumya ku mboozi yaabwe ojja kubafuna and they're very knowledgeable. You will be shocked. Nze mmala nnyo obudde nga ntudde nabo okutegeera their life and what drives the mantras zaabwe zibavuga mu bulamu. Very knowledgeable, that is one. Then two, they have more information than you think. Kubanga business yaabwe bathrivingira ku bantu alina bingi byamanyi byotomanyi era nze mbabeera mumanyi nnyo okulinnya boda ntegeera ekigenda mu maaso mu bitundu okay until next time see ya, bye bye.